Bwenga agulumizibwe nga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago. Weewaawo. Bantu ba Katonda bweza. Nsanyuse nnyo okubalaba naddala okulaba omulangira Jjuuko Munnabuddu nga sinnabaako kigambo kyonna kye njogera. Munzikirize nfune ekifaananyi ne maama naababona n'omulangira Jjuuko Munnabuddu ne bamaama bakyala be bendabye ababiri ne Katikkiro ssebo taata, ndikijjukiranga ebbanga lyonna ne sibeerabirira ddala. Nsaba ssebo Katikkiro Basebo ne banyabo, nga tumaze okufuna ekifaananyi ensi yonna ng'etutunuulidde, ono Ddamula wange ankwasiddwa wa mupeera era nsobole okufuna empeera mu nsi eno. Omulangira Jjuuko Munnabuddu, Katonda kye yakuwa ekyo ky'otadde mu nsi eno, ky'okoledde ensi eno, nsaba empeera ze ngenda okufuna zonna zisooke kudda gy'oli. Katonda w'abajjajja akuwa omukisa eri emizimu gy'abajjajjaabo, emisambwa, abalongo, amayembe, egyo emyoyo gyonna egy'abalangira n'abambejja mu kitundu eky'obwakabaka ky'okoleddemu mu buweereza, mu kitundu eky'omusajja omukulu Ssewamala Musoke nga ge masooka, mu kitundu ekya maama Nabinene, mu kitundu ekya Kabaka Bulamu, akuddiza obulamu, akuwa obuwangaazi, akuwa okufuna, erinnya lyo lirawe okukira eŋŋoma, oyitimuke okukira omuvule, ensi ekuwulire naawe ogiwulire, genda olamule buli omu akutegeere. Abasabo ne banyabo, njagala okwongera okubategeeza nti omulangira Jjuuko Munnabuddu kabona ye muntu gwe nasooka okuwulira eddoboozi lye ne mmuyitirawo kabona nga tandabangako, nga simulabangako. Neebaza omulimu gw'okoledde ensi eno ku mikutu gyonna mu bunabyalo emigattansi abazzukulu be.